Adonai TV, omugga gw'obulamu. Abalagafu abalungi aba Adonai TV tubaniriza nnyo nate era nga bulijjo zibasaaza nnyini ssaawa 3 ez'akawungeezi nga zigenderera ddala paka ssaawa 4. Pulogulaamu eba egobye bumale mu studio za Adonai TV omugga gw'obulamu. Amanya nga bulijjo mbeera musajja wa Kabaka Isaaka Kaggwa abasinga amanyi yakabisomba original oliwamu owedda nannyini bwino nannyini bisanyusa nannyini bikangamutima nannyini ebyo byennyininyini ebyewuunyisa ate n'ebyo ebiraliikiriza ebikaabya oluusi niwetera omuntu okwesisibwa naye nga byonna birimu okuyiga okwekika ekyawaggulu. Tambula n'okumanya nga weegatta ku mukutu omwaka guno ogugenda okubeera ogw'ebyamagero. Tambula ne Adonai Television 2022 baniriza nnyo abasobodde okwesolosa okuyingira nga Mukama yabadde naawe n'oyingira. Bannaffe abatasobodde kuyingira naffe mwaka guno nga bannaffe baatuvaako ne bagenda ezira kumwa, tubakwasa Mukama Katonda abalamu ekisa ate nga embeera bwe tumutambulira obulamu bwe butyo bubeera. Olwekyo tuyita universal law of life nga bw'oba n'amalala agafaanana gatya n'amampaate ffenna tulina 1 ebagiyita universal law of life. Sikibakanga nnyo naye mutereeze obulamu bwammwe. Sibeera nzeka mu puroguramu mbeera ne muganda wange gwenjagala babuuzeeko tutambule ate akawungeezi kaalire saa ziba 3 paka saa 4 ez'akawooza masiga. Amanya n'eddoboozi Poloto Paulo muweereza wano ku Adonai TV. Mwebale kwekumira ku lutimbe Mukulu Kaggwa. Gyebale emirimu tugenda kubaweereza twasoose ziri ate kakati tuyingiddewo tusooka ne tuwuliza kuzaaba naffe tuwuliza kuzaaba bakama baffe tuyitako mu batuuze netubabuuza abantu b'esseeta mukono n'emiriraano n'ensi yonna obwaguuga bwa Ssemazinga yonna batwagadde banyumirwa Adonai Television obulamu. Waliwo omukyala awangalira mu bweyogero bamuta Asifa ali mbuyogere omukyala omusomesa anyumirwa nnyo ensi y'ebyewuunyisa. Begamba ensi y'ebyewuunyisa lucha eyongera abaana bali abali sayidi eri mu nsi bagamba tuvimbavimbamu tuvimbavimba oluvimbo omwana w'emagero oyo atera otwogera oluvimbo. N'olwekyo abalabi baffe ba Adonai TV twagala kubaaniriza mwenna abali ku mukutu gwaffe abegasseeko abatanaba kwegattako gwatuuseeko sharinga likinga subscribinga ate twagala kubagamba nti 2022 triple blessings myerere wano ku Adonai TV. Era njagala kutegeeza nti services we ziri wano ku Adonai TV nga zikulembeddwamu omusumba waffe Pastor Henry Nyanzi. Tulina lunch hour etandika ssaawa 7 gwennyini ate okusaba kw'amafuta we kuli era mu lunch hour eno omusumba asabira abantu bwereere. Ekyo Mukulu Kaggwa njagala okisimbeko n'ebigere. Si byakugamba nti ate simanyi jangu bagenda kusabira bwereere okuyingira emiryango zaguddwawo. Tulina Sunday service eyo ate soaps zonna ziri well observed. masiki we ziri obumu obukebera we biri amazzi we gali sanitize masiki buli kimu we kiri tebeerabira okugenda bagende babageme. Njagala kubagamba nti omusumba alina service zakola gye bayita eriiso ly'omukulu awaddugala we walaba ssaawa 6 okuva ssaawa 2 paka ssaawa 3. Gyekuumireko agenda kwogera okulaakulana otya osevinga otya ogenda otya maaso waki atuuse wano ojja kubanga okukola bulungi nnyo. ssaawa 2 okutuuka ssaawa 3 ku Lwomukaaga wano ku Adonai TV. Mukulu Kaggwa ensi egamba ki Uganda? Ye lwaki bagituma Uganda? Nalikomanga mukulu yimba Uganda biralafu twakiyimba nga nno nga tuli bato twakiyimbangamu mutya ekintu ekyanamanga okuyimba ekintu kati nga tubeera mu layini wali kusita siyu kati nali katadde katono nga ndi kampi naye kwekamu abimanyi emabega Uganda may God uphold we a future in the heart. Nembalabuka lindako nzolowooza nalinduka Uganda may God uphold
Wire. A future in the heart. Kati oliwa kati ate kati nze naine eddoboozi ddene kati awamu ng'ateekawo bass. Yes. Nga gwe nanyini besi. Esibu naye tugenda tukula tugenda tubitegeera Yes. ne baali bayimba bwe twafolowanga following Ng'ogira bugizi bwoti. Obamu bamumuunya mumuunya. olaba obwanyumira nnyo era nja kubunyako mu maaso eyo Esebo. engeri gye twakulamu banjukira empale yaffe eri ey'oluwuzi Lindako, waliwo empale ng'ebeeramu luwuzi. n'ensawo ey'oluwuzi Lindako, waliwo wali bakugulira empale. maama yagitunga maama yali mutunzi kakati empale jamujampalemuko Waliwo empale gye bangulirako mu gye bayitanga muyonda 9 Lindako, empale waliwo gye bangulirako mu Krismasi nagikyawa mu bulamu bwange. Toddaga mu kugamba. Bagiyitanga mulekwa. Kati agapale ako kabaamu emikoba munda. Gukunyweza muno. tujja kulimya ku nsonga eyo Yes. Niyo Krismasi eyo kwegamba mulekwa yeri. netambuza ebigere nga nsoma ku bishop senior 4 nga nva mukono paka seeta Lindako, tewali piki. ate zaaliwo eziri n'ebigere ebiggwerera ebisinziro Gattako emmese okufuuwirira ekiro. tadde oba ogijjukira naku tadde oba ogijjukira Ye sebo sawe. Twasomera. Sebo sawe. Mwana okumugamba nti tadde oba tagitegeera. Agamba power. Mulembe gwabwe Tewali umeme. Agamba yaka. Yagala luzungu tadi power is off Power off. Nogamba zengende ejinja muteekeko. Nolwekyo Uganda yaffe. yevudde eyo Gye tuvudde. kakati bwetyo otandise programu olwaleero Yes. tutandikamu n'aka kasala stress stress doctor Yes. abantu baliyo ne basekamu ne banyumirwamu kakati Uganda tebadde embi Tebadde embi. emirembe weegiri Kitegeeza abantu babataddemuko abantu batandise okunoga ku nusu lwakuba ekikanga mutima ate kivudde China tujja kukiraba ate bakoze basindisa ekikompala. wano tugendeke wa mukulu wa generali Omala Katumba nga yobyentambula Sokolindeko. Jena ate asobola okubeera wantambula. anti kati bamutuma mukama we president Museveni yamutuma amukwata ku ministry y'ebyentambula n'ebyenguudo Ebyenguudo. omu yatuddeko n'abakulu ebyentambula nagamba ebisale bafuba okulaba nga tebabyongera ebisale bibeere nga babikwata mpola mpola Abasajja bakuta ebisale ate anti kati balina looni emyaka gino ebiri bagenda okweyozaako nnaku kyova ennaku zino abatamiivu bangi nnyo mabaala bagagula ebivulu aga tebabikosa kasonso oli azina amazina wakiri akutukemu ekiwato bamutungisa ekyalaani ate kakati agezaako kwenazaako atulaba ebbinu ebbinu. abaganda balina olugero lugamba nti amasanyu amangi ngaaleka emmese obuwuulu Lindako, emmese naye ebeera emmese egenda mukyala waayo kumukolo. Kalakata emboozi kakati waliwo n'emmese endala saba mmese agenda abalala. emmese emu yagenda ku kinyumu Bano batambudde n'abagaalo nabo oba? waliwo abatalina kati nga waliwo okuzina amazina ag'omulembe Yes. kati emmese eneemu atemanyi muziki Omuziki kwegamba egulo. emmese emu ezina etwala emmese eri enkyala ekibulu kiggwa bagenda ne mukyala we wammese omu yaddayo yekka wali ke bagamba ti nno amasanyu amangi galeka emmese Yalemesa emmese mukyala. era olugero baaluyisa mu mmese naye nga lwogera ku bulamu bw'abantu omanyi abaganda abedda baasaanikanga amakulu agali mu ki Ne basaanikako ekintu. ne bagasanika bagateeka buziba nga bwoli bagamba nti ennindiriza Enfayo. Tefayo na. yameza semitego nkole mpoomye manya okuteekamu abantu bagende ku Luganda Oluganda tugenda kubanga tukasuka. nalunga yagoya amayuuni ng'ayagala okukakasa nti afumba nnyo n'amugoyeza amayuuni Lindako ndi ateeza olwokubanga yagagoyeza nze ate okikyali. emmere egenda bitege njagala amayuuni gwe n'obwana bwago
ye obukopa Eh. ono yagoya bugoye kwegamba nakoyo omugoye gw'amayuuni tujja kwogerako mu maaso agezako kuwomya mmere tujja kwogera ku mayuuni ago galiko ebyewuunyisa bingi omuntu tateeka kuva ku Adonai TV tugenda mu maaso akati uganda bwetyo wefaananye fasi wamulabye mulaba abantu baddayo abaana ku masomero nalabye amasomero agaafuuka ebifulugwa ge baali balundiramu omuli ebundo beetaaga kufuuyira waliwo agebaafula amalwaliro waliwo agaagwa kati banka looni bannange mukama atusaasire ebiswa bimu byamerera waggulu wano mukama ansaasire neme kufuna kinyegenyege kintwala kufuna looni balaba nti gundi embeera ebadde yakanyamberege munna esinzira kwali mu banka kyalowooza waliwo negenda byamalala awo nga waliwo banka emu gye sijja kwogera mannya nga maneja waayo bamukutte nga bamubuuza kajujuwebuuze biliyoni z'essente zaabo nti yaziwola abantu ate yaziwola abantu yaziwolanga nga bano abakuwa omulimu ate bebaze kima katukuuza gwomanya akuwadde omulimu kati olugenda nakuteekamu akayuniti hello that man who is coming yes is coming with an open check yes and once we have signed muyambe bo tebajja direct bekweka mu kateni babeera balingiza mu kikomera abeera mukava kati olutanga bwekkuba tebakibeeramu gwokafiiramu basayininga mukono kwe guliko batwalawa wali eri eruzira so bintu byakwegendereza kati obwengendeza bwetaka kuba bungi naye nga amasomero batandisa okugaggula naye mu byonna abanayuganda tubakubiriza covid ate yeeyongedde covid mazima agakaawa covid akaye lwaki ekintu ekyo ekigambo ekyo nkireese bwe ntyo echina waliwo ensi mu bulayi zitandisatu okuggalawo lindako lokodawuni yenyininyini ono gyetwawulirako wano abadde wano waffe kireetera okulowooza nti covid-19 ndowooza nti emu ku viral diseases ezirabika nti zijja kubaamu emitendera egisukka mu 5 ng'emutatinga ng'egenda ekyuka neva kwesooka simanyi saadi ngundi programu zino ffe ba researcher abakola programu zino tuzze tutunulira virals waliwo essomo erisoma ku viruses bayita virology that is the study of viruses and how they multiply ne habits zaazo kati osanga abagikola balowooza nti it will be easy okugikontaininga kati nekola nekiba kye tuyita reverse results yes notega akamasu yes naye ndabe akamasu kataddeko ekinyiibwa kati ate ekiro noyagala okugenda mu ttooyi n'okalinnyamu nga golowooza ku ttooyi n'ekizibu kyolina ate nga mugiddemu ekidumuusi kakati awo noyabira nti gwewakateze ate n'okagwamu n'otukiza lulege lw'abaganda lugamba nti gyotega amaggwa gye bagoba bakuzza mbadde manya osobola okuwetabagambira nti ekyekango ekimanya muzira erina kunyumizako nti abavubuka b'ennaku zino abamu balina waasiwaasi baagala kulabako nti olusobeerawo obuyuugumu bwegugungo n'atomeregana n'essasi nagamba nti mpulira amasasi gavaawo afa atya omwana lumu mu paaka awo ey'e Kampala agenza kusindika ku kigi n'alumba owa poliisi amubuuza ndowooza yali agala kulaba emmundu eno bagikookinga wada era yafiirawo awo mu paaka awo afande nga tamugamba nti komeeyo nosasi ligenda kujja sayidi eyo waliwo abantu abafiira tulekyogera mu birooto by'abalala n'ofiira wotandibadde mb'oyiwawo mubiri waliwo kyetuyita okubeera mu kifo ekituufu mu kiseera ekikyamu n'okubeera mu kifo ekikyamu mu kiseera ekituufu n'okubeera n'abakyamu mu kifo ekikyamu mu kiseera ekikyamu
okitegeera ekigambo ekyo kiraba kibe kyakuyiga eri bannayuganda ogenda wolaga wali watya kiseera kituufu omusajja njagala mutumirako bamuyita tonowana tonowana ntira omuwulirawo nabeera ku radio tonowana muzeeyo wedde omuzeeyi oyo namawulire mukugu mukwano gwange nnyo yakolanga mu UBC be bamu ku bantendesa ebintu bino tonowana oyo yakola statement mutwali mu conference nayogera ekigambo sikyerabira nagamba nti weewalanga nnyo okugoberera abantu botumanyi gye balaga bane banye tukwenda Kampala fena tugende anyala kulimba wetegerezanga nnyo era nayogako nagamba nti weewalanga nnyo okudduka emisinde noteisa woosula okimanyi nti abantu bamubayisa we basula lindako nga bamuzibye akatambala ku maaso musibye akatambala ku maaso abantu bayisa we basula mu birowoozo ng'oluusi alowooza nagenda naki going with the crowd nagenda kadodyaze oba kadodyaze akadodi ako kalaba akadodi ako kajjako omuseeta nga ndi muto kaze kola ki baŋŋambira mbiko omwana gwe gatudigida mbiko omwana gubeera ogenda okuzimuka boti oli mbiko transport okunyako mu nsawo temulina ogenda akola oti era abantaasa batuuza ku gundi waliwo emmotoka yali ereeta embizi eno sayidiza esseeta kwenatuwafaananakola ku mbizi wawanda okuliibwa naali zikooye naze nga nange ekooye kati nawumuliza omutwe ttama lyayo ttama lyayo tona tufuluuta kimu tulabye ebizibu ntobe n'ensonyi lwakuba engoye zaakala kakati embeera ey'e Uganda ekyo kitonya bye twogera excitement n'okubugumira kw'Abafirika mu mbeera eno people thinking that the country or the world is free from COVID naye nga ku bintu ebisinga okutambuza COVID is communication and transport twabamutambuza nakola programu n'omugagga oyo Kamagu mu 2023 nga ekwatagana na ndwadde eziva e China eyo eri prone to viruses olwa population yayo China ne India ensi zonna ezibeeramu abantu abangi when it comes to epidemics kisaasaanya nnyo yes era bwe bagamba nti China yazzeeyo mu lockdown it is 100% correct abantu abangi mu traini bajjuka buno obulwadde buli nga influenza buli airborne kati batudde mu baasi train eri gye basuubulira bannayuganda abangi bali awo balinga bulolo train bata bityubu onaakwata kuno waliwo asange egundi kati engalo zino proximity eyo ate ne temperature eri China naye bweyamba okudduka temperature naye ekola nnyo ku bulwadde buno temperature yabwe teringa ate newaffe kati ekyo ekiddedde oluusi ekibeera mu bifo ebimu abana bali mu air conditioners bikimu air conditioner beggalidde kati air situation omanyi air conditioners ezo oluusi the oxygen giving off ebeera saturated with carbon dioxide nti air conditioner ericyclinga mukko eguddamu negukuwa ekyo kyabulabe oluvuluma ate nemuza kati movement endala gye netwayogerako mu biseera ebyo ennyonyi n'essimu essimu ng'ojjeko gikwatako nokukwata ku bifo ebyenjawulo kuba akawuka katambula nnyo mu bintu bwe bityo kati communication eno olwaleero nkubira omuntu ali Japan nagamba within just a few hours or days jakuba nkutuuseeko kati omuntu yaleeta Omicron e Uganda yava South Africa naye ate yabusiga South Africa bava Hong Kong nti ennyonyi eyangu sipiidi kweddukira olutime lwa liiso obulwadde bwa bwatuusiza era natisawo COVID-19 travel to Uganda naye bamuwa ssebo tiketi visa yafunye ya bwereere
teyetaaga kusasula wabba tukuwa omuntu gwe kaliya gwe gundi gwe medium etwala kitegeeza olina kuteekako so kati bulaaya etandise okugenda ngaekola lockdown actually bapapamu okuta nga olwokuba bizinesi zaabwe baali worried ate bapapa n'okukola eddagala mangu ndowooza nti some tests were not as perfect as they could think. Mubeeramu ab'ebicupuli abaagala okuwamba akatale omuchina naye agala asookeyo omurasha asookeyo omuamerika naye alwana omujamani omuisirayiri naye nga mmanyi mu maaso awo tujja kuddamu kyemmanyi batugeme batwongera akayiso akalala osuubira nti busita bagiyita batya busita bakimanyi tujakwetaga boosters naye ate nga the good thing nti emibiri gigenze gimanyiira kati abantu bafuna severe acute respiratory symptoms kale banafuwamu ne babadde meeting ne bakuba empiso naye nebikabu gigenze gimanyiira kaite obeera nga bakugemaako naye kyebalina okukola banyiikirire vitamin C supplements naddala fruits okukola dduyiro nimu exercise exercise abantu mbalaba bambi nga badduka naye nze nebaza katonda by 1983 nali nkola exercise dduyiro mumazeemu emyaka 36 kyogamba nti owo wamutandika fe bino twabirabirawo omubiri twagweinvestingamu naye nabo bakola exercise ate nekirala kyenjagala okubasaba abadduka bonna abakeera ku makya kino nkirabye ebbanga ddene muddukira ku kolansi nga muteddeko ne headphones amalala actually bakifula showbiz kweraga akabukale bwayambadde bannayuganda tulina akajanja beeragira ku kkubo ekkubo eriko wa trailer eyakooye kuliko aliko omwoyo gw'okufa ng'ali okwo kuliko eyekyaye yakoze divorce ogwabanja waliwo anoonya ab'okusaddaaka ku kkubo okwasaddaakira emmotoka ye n'ebirala n'emyoyo mingi egiri neyatamidde nga liko hangover neyabbye emmotoka gwebagoba poliisi emuvaako essimu omukyala asiba ebintu ali mu bwangu n'omulala abbye emmotoka bamugoba naye ali awo negwebagambye nti banka etwala ebintu batandise okuyiwako nti banka property naye ali okwo kati gwe nawoleseko ekyejo kyo ekitigimbuli osobola okukolera mu kisaawe osobola okukolera mu nnyumba okompawundi era yawo nooza mu maaso awo tujja kukolayo fitness program ndooza abantu balage nga gyosobola okukoleramu abafunda osobola okukolera mu ddiiro lyo bulungi nnyo oba ku ntebe oba mu ofiisi exercise n'okwedakiika 3 nga buli kimu okikoze kikulu bw'okolera going to teach them how to do exercise in the simplest way atogenza na mu gym tosasuddeyo sente naye nga gym eri waka mu nnyumba yo nga tubayambe abaveemu kiri ekyegumbi bakiyita omuyiito okugenda ne crowd wabiraba ebweru bali balina gazetted places webakolera beaches and those places are free from cars naye wano wetubiraba omwekati okudduka weafuka fashion webalaba nga badduka bwe kati oteddeko headphones fine naye waliwo omuntu yali ayambye ku kintu ekyo baali bamuyita inspector yiga lwenamiryanga awo mutumiddeko nnyo ffe twakulira yatuyamba nnyo yatulabulanga nnyo twamanyanga nti ajja olwabalanga emmotoka ye yali omu ku traffic officers abaali very very perfect nga ekintu akimanyi bulungi naye yatugunjula nnyo yatuyigirizanga amateeka ng'asomesa amateeka ga traffic inspector yiga oyo mukama amwongere museera ne maama yiga Beatrice bali awo bawangaalidde ku mukutu babeerako tubatumire bamenta bange sinza obutabakoonako mbaagaliza 2022 ajjudde ebirungi tutunulidde discipline kati twogedde ku covid kuba kati yensonga ate kati tulina okutunulira ennyo health living tulina gikonako obulamu bukulu human resource ogwo omuntu gwe kenyini gwe capital esookera dda ati president yabagambye actually nti now take care of your health is in your hands kati buli omu kwerwana omulala gwemba kubira tujja kutabikatabikamu n'ekinyanyimbe katonotono ekingereza mbagamba nti my request to
to all Ugandans, wherever they are, they should learn to manage their life well. Eh? To know that their life is very important. It's very, very important. Because if you've got a quality life, the quality of your life determines the quality of your future. Bible government, your body is a temple of God. It should not be misused. But now you want to take care of your health. To get a mental health. To get a physical health. To get a spiritual health. Your name to get a economic health. Wallet. You will be one. Then the dieting. India. Uganda. Oli ekikomando ku makya, nodako ekikomando kawo. India. Era mu maaso eyo. Obulamu bwekusima kw'abakamu baffe. Tujja kugattangamu oluusi n'obunyomero obumu. Yes. Abantu bayige good feeding. Good feeding. Si kulya kati mukulu kagwa ng'ogamba nti good feeding bwenkeera n'endya ekikomando kyange kyapati nnya. Ne olw'oggulu awo nenzirako sawa ku makya ndidde kyenkya kikomando kyapati nnya. Nenzirako awo lankyawa kikomando kyapati bbiri. Nenzigala olw'eggulu n'ebindaazi ne keeki. Kati awo basinda yati ey'omulembe. N'owa kyapati sijja muyingirira. Yes. Ajja kugamba nti omusajja abadde ki. Naye sidda yati omala okubirya byonna nze nkuwa amagezi nga researcher yongerako ku greens. Lya chapati naye bw'oba ng'osobodde chapati ogiyirako greens. Greens nsabulwa obuto wange. Kati ate greens ijja kuyambako okutematema chapati yo ne butto obeere ng'ofuna vitamin C bulungi kuba wali osinga kufuna carbohydrates chapati ne starch. Kati ogenda bw'olyaka ng'ofunayo emboga ng'ogisteaminga tutegeeza ofuna amazzi ne geesera bulungi n'ogiteekamu osaze bulungi n'oteekamu n'otunnyo tutono oba tolina munnyo so okuteekamu ekinzaali kyaffe kiri ekiganda ekyedda bw'oba okifunye kitonotono then n'ogisteaminga n'ogirya omaze okutta obuwuka. Tujja kubayigiriza endya y'ebintu n'enfumba y'ebintu. Si kutokosa wiiki namba. Nze mu home economics ndi mukambwe namusoma ku Bishop Senior wali home economics ng'ogenda naye abalenzi bonna tebaagenda nze nenyiga mu koosi y'abakyala nga lwetaddemu olukazi. bw'olaba ku mikolo Mikolo ntiro gya. Ate kampuni esinga obungisero okujja ku mikolo ate abasinga okusaavinga abasajja. Oli omukazi yeetaddeko ogundi sayansi. Wakeeru ku mawoteri agasinga obungi. Bali ago bandi badde bakazi abeekyanga kyanga. Abakyala bayiba gyo mu kwaya. Chief si baana bakyaba gundi. Abakyala beeyiwanya mu kwaya. Mu masomero. Mu kukooka. Ne budde ate mu nsike y'abayimbi eno ebweru. Ate basajja be basinga. Abakyala babulira bwa. Bwaka kukola za waka. Imba okufiira. Mukulu kagwa. Nze mbadde njagala tusooke tugendeko mu bulango babakama. Ondutte mu bulango. Tukomebo. Ekitali kibi. Tukomebo. Tugende tunye ejjenje. Ejjenje kye. Libayita cricket. Cricket si ono gwe bakuba obugundi nga abasajja bakuba obugundi ne bupansuka ina mabega eno wewe. Obwabagaga. Kati tugenda kukyawula. Buli omuzannyo cricket tuguleko gw'abayindi abasiri Lanka. Lindako. Mbadde manyi cricket yoyo gwe Uganda. Tugenda kweta version ey'ekiwuka kye bayita cricket. Tetugenda okutunulira nga tuvudde mu birango by'abakamu baffe tuva ku mukutu essaawa ziba 3 paka 4 ez'ekiro. Adonai TV omugga gw'obulamu.
Nkwanjulira Kasawo Cosmetics bakuleetedde ebizigo ebyokwewunda ebyokwebyula byonna ebya buli kika saako obuviri bw'abakyala obw'omulembe. Kasawo Cosmetics tutunda ebizigo by'abakyala, tutunda ebizigo by'abaami na buli kinoomu yenna tumukolako, eby'abaana eb'amasomero, obuviiri bwonna obwa buli kika. Twaleese ebintu pulesi yaffe ennungi, tutunda buli kinoomu mwakamu n'abasuubuzi bonna nammwe tubakwasa bulungi. Basangibwa Seeta ku Bukeerwe Namugongo Road. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu zino wammanga noti 753 828 883 883 oba noti 759 646 18 beba Kasawo Cosmetics Seeta. Nyabo nanyini duka paka sherao kako sebo sigambo bobo buveera mpaka lya kasherako mu kacupa kakano saako njagala kali akakolebwa aba Divine DE nga bulijjo buli mwenjawulo kano ke kashera kennyini Divine DE Divine kashera karungi kawomo kakolebwa aba Divine Beverages Limited kongera amabeere mu bakyala abayunsa tulu mwanjala ng'okanywedde kalimu proteins ate nga kongera amazzi mu mubiri kapakingibwa bulungi mu kacupa akaliko siro ya white omuli ekigambo Divine akeetaaze kasange mu supermarkets n'amaduuka gonna okwetoloola eggwanga ate gwayagala okusuubula kuba ku ssimu ezo wammanga Divine DE. Director wa Lichunge Traders. Tudiringa n'amasomero, tugasaplyinga ebitabo, empapula, tudiringa mu packaging. Abalina amakampuni gaabwe otandisewo ekyokunywa kyo. Yagala kipakinga mu kacupa, tutunda obucupa, tudiringa machines, machinery. Omuntu bwe yagala kugula machine, oba otunda oba ogula. Machine ng'ekola plastic, ng'ekola ebintu byonna ebikwatagana ne production. Tusangibwa ku luguudo oludde Bajjo kasitova ku ssomero lya Seeta Parents Primary School era otambula ku katono nnyo omukono gwo gwennyini ogwa kkono kw'ojjira awo gwennyini we tusangibwa essimu zaffe 075 53 47 oba ne MTN 078 53 47. Adonai TV omugga gw'obulamu. Omulabe waffe omulungi tukomyewo nate ku mpewo zaffe telefayina yaffe Nganza Adonai TV era nga bw'omanyi ssaawa 3 paka ssaawa 4 ez'akawungeezi oba byonna kyeyagala okubagamba lero kyokka tugende tutunulire ate ekyewunyisa. Era mukulu kaggwa tubadde twogera ku China ekyaguddeyo ebiyise ku social media zonna balaga nti eChina waliwo akabuga ke bagadde kati abantu tebagala kwegema okugenda eri kubegema oba bakebere kati gavumenti negamba nti titugenda abawa emmere eweddewo kati agenda okwegema gebagenda okuwa emmere eri mu kalantiini kati abantu beesibidde mu mayumba ayimuka waggulu ku gundi ku balukoni nagamba nange apo yange mu Luchina njitunda muve mu makuloni 2 myeko naye zibalaba embeera ensi zirina okuvayo clearly okutegeeza abantu lwaki babagema n'omugaso gw'okugema ekizibu ekireese obuzibu kugema abantu social media alimu science mungi gyeboogera bingi kerere mungi ebikanga mu maaso awo nja kwogera ku kigambo naye kankyogere kye bayita waliwo endwadde empya waliwo n'endwadde empya ate okuva ku makuloni ate waliwo endala waliwo kye bayita information anxiety naye bulwadde butya omulafu omulungi wa Adonai TV nze mbadde nkola okunyonyeza emyaka egiwera nga 20 information anxiety abantu balwadde naye nga beeraliikirira bye bagenda kuwulira amatu begagenda okuwulira ne bagenda okulaba singa otunywa telefayina esinga obungi n'empapula z'amawulire zirimu ebikanga okutwenga gunegamba ensi ne bagiteeka ku bunkenke n'obunkenke ne bujja mu nnyumba ng'olaba beetuze abaana balaba balwana violent films violent music
ngolaba bisops Bisops. abiri mu violence temu temo oli natse ebintu ebyo bye tulaba most of the times we become what we hear, we become what we see, we become our surroundings. Tujja kutokerako mu maaso nga kigazi kirimu psychology mungi kati social media eriko a lot of trash despite the fact that eriko ebirungi kati ate wano mu Africa tulina kyebayita anxiety of information era abantu balwadde emitwe bafunye alusaazi bafunye asima bakoze oba okugejjuluka bafuna omugejjo ogugudde ku masimu nosanga oli nga atuyane naye nga headphone azitaddemu yena atuya n'omugambo waaki abantu yeebaka ssaawa 9 nga alinda ka notification addamu whatsapp waliwo obulwadde babuyita obesity si guno omugejjo omugejjo ogwo nja guconnectingako lumu n'essimu ate waliwo n'obutonde nnyo bakiyita anoxeria omuntu nga tayagala kulya mmere naye nga kivudde ku ssimu pata naye ey'okulya emmere ekyemisana kimuyitako n'ekyenkya nga whatsapp ekyo kigwa mu information anxiety kati nja abantu nja kubayigiriza olunaku lw'enkya how to filter okuhandolinga okusengejja social emotional intelligence ey'essimu abantu bayige the right way of handling social media piikingamu kyoyagala beera ne schedule okozesa essimu eyo smartphone si buli ssaawa to be a smartphone sometimes it's unsmart mungi nze bwe tutuuka awaka if it's bedtime njijjako nenjereka mu ddiiro okimanyi nti waliwo abamu teyingira mu kisenge akulinda ng'ofuluuta n'azuukuka n'atuula nasooka konakonako ate oyo awaka n'ateekamu amatu nasettinga principle era bagimanyi smartphones batuuka essaawa 3 off gwe wagigula nagigula kati gwa amaka go bagazimba tutandikirawo go bagazimba tiwampasa kumbonyabonya kati gombonyabonya kati gombonyabonya otudde n'olwekyo kwegamba ogezaako okusomesa abalabe Adonai TV obudde obutabeera anxiety ne social media. All our viewers, wherever they are, they should not be addicted to the phone. The phone should not control their lives. It is them who control the phone. Ate oli akugamba bayidawo ekyoyogedde kituufu oli akugamba amaze ennaku 2 Syria naye omubuuza nti waliwo abantu be mbankyatinga nabo ngenda okujjukira ng'emmere empiseeko oluusi neewola agenda kujja ewange okulesere zaalusaazi gonoge ate simu eyo giraba kati ate gwe engeri gy'okwenda omujjanjaba mukimanyi omuwa mmere mutayimu ogeragira n'omuzima mwoyo n'omuwulira ku njirya oluusi n'oleeta ekigambo ekirala kiri bwe kiti nti telephone habits is not good for the pocket ekuyingira mu wallet kale nti kali awo kangerigeri kali invisible ebyo biri mwata na babikuba nenga sikategedde bulungi noyiwako ebitaano nenga kawate kambula noyiwako olukumi ekyandi bakusaba ez'ennyaanya yoba nti byola wabirabye nabo tugende mukyewunyisa olwaleero tugenze kukyuka abantu abasinga kye bamanyi obulungi kye bayita ejjenje oba amayenje mu lulimi luli oluzungu they call them crickets. Those insects that resemble grasshoppers or locusts. Waliwo ate ebintu nga bifaanana nga grasshoppers nze manyi gundi zino nsige biri mu family y'emu biri mu family y'emu they are all insects. The three insects being head, thorax, and abdomen. Qualifying okuyitibwa insects. Netutulidde amayenje oba crickets akawungeezi kunafe omulungi gatera nnyo okusaawa emu awo kukaaba bwagala kaaba mugenyagize noise eyo gy'owulira that noise that you hear
at night in the music form. Because I'm bisirikira ne biddamu ne bikaaba. Kwegamba ebivuga ne bagamba nti solo osooka okakaneko tuwulireko rhythm jazz tuziwulire era birina ensonga lwaki bikaba malozi gwe gatyo. I'm going to explain habit eyo ne special mechanism efaanana bwetyo. Kati era tugenze mu cricket world. Cricket, I'm not talking about sports. I'm talking about insects that are called crickets. They live in different countries, but this time specifically I'm looking at Uganda. Ne mu Uganda lero tufunyeyo ku cricket. Galina gabika bibiri. You have those ones that are black, then again brown, again spots that are black. Brown crickets with the black spots. Waliwo agali mu black, agamu galimu olwa brown, nenga mulimu black. Era bagalya. So kene kyewunyisa ekyo. Hindako. Ngane gogamba nti ekiwuka agenda kirya saawe. Ng'aliisanga simanga abaana bagotya ne bagalya galinga bw'olya enseenene. Hindako. Kumulembe kyoko. Nakati bagalya. Ne wano mu Kampala wano gayinza okubeera. Ngalina ewange. Ate wange njagala okugamba abantu our viewers wherever they are. I'm doing an experiment on snail farming. Snail farming is no makobu gatambula galeka kubo I'm doing a study of these organisms. I think for now ninanga pesa 40. Galina, I'm looking at their food. Their favorite foods. Nabi how they mate. Kaunga ugeyeso gawade kao. Kumasa onjakulaga abantu how I'm doing it. Then at least I've been following them for now 2 years. Engaging mating, breeding, communication. Gogera. Gatambula gatya. Gazala gatya. Galya mu buddechi. Buddechi. Era ddiro gasinga okumuvinga. A distance ennene. Ekiro kimu. Ekkovuliza okutambula okuva ebbajjo. Netuuka esseeta. Yindako. Ero bozi siiko bwero kikere. Nabadde ntunuulira. Kyagala kujja mu kyewunyisa naye nja ku Umasa now they how they move. Nenge gigachu somewhere ekigere kya. Ekigere kya mabega. Ekigere kyekimu. Nabadenga following I'm doing a kind of a documentary. Abantu bajja ganyumirwa. Balagende market yago gali ko importance nene nnyo. Apart from being eaten. So I have a boy of 7 years. Tabanu wange Spencer. We are carrying out experiments naye. They know Mdala Daniela is in senior 3. Yes. Okay, tugala abantu kamontaringa, but I think ngenda kuwandika ekitabo. Kinene ko ku makovu ago. I'm enjoying them. Enjoying them with them there or eating? They have not become my friends. No, they are part of me. I'm an environment conservationist. Yes. You mean nature. Yes. That's why we are talking about nature. That's it. Yaberi nerichale wo. Gajanga abiri asatu. Nengaleka. Naye I'm enjoying them. I'm having a good time with them. Kera kumacha nengala bawo. Nekasanyuka negamba ze. Yes. Ya ze. Wekakola banagonga gasembera. Msajja akunda ze. Tugende ku kyewunyisa. Kakati wali tuli ku cricket. Cricket. Siyo no gwe tumanyi mu kisaawe. Kakati gasangibwa olusi mu nyumba gagala nyali obunyokovu n'akabugumu. Gabeera nnyo mu nyumba naddala omuli ebintu tukafankunaali nga mungi. Kakiiki ali awo. Gasobola okwekweka. Gagala nnyo mu njatika yatika. Ennyumba ya yatika. Ng'erimu enjatika. Gabeerawo nnyo. Ate ku nkuba. Tegagala nnyo nkuba. Osobola galaba mu nkuba geekweka nnyo gagala nnyo abasawali ekibugumu. Enkuba bw'etonnya butera okubuuka ne buvaayo ne bujja mu mayumba. Kati ate Abaganda bambi babulinako ensonga enkyamu bagamba nti okukaaba wabya wajja okufa. Manyi Buganda was a very superstitious region. Balowooza nnyo mu mizimu lubaale n'enfulufutto yenna. Kati webagalaba naye mbadde gasitadinga atagamanyi gafaanananga bulaba amayanzi gavaayo ekiro gasima ebinnya mu ttaka naddala ku nkuba galina kutiisi ebinnya bya mirundi ebiri galina obunnya obugumu ne gasima ne gatakula
kiyingirira eno ekisiza sayidi eri okiteeka eno kiyita kifuutukira eri that is the protective mechanism eri mu kyo kati amayenje gano still gabiika magi ng'amayanza amalala gamaamidde tegamaamira naye ettaka temperature eyo egaleetera amagi gali okwalula go gabiika ne galekaawo kati temperature eyo eri mu ttaka kibugumirize Don't catch a you got just covering up coverings kataka, then they will at the time needed. But one over Uvam Majom. Kati amayenja go still communication yo Joria Galekana Gadia Masajja Galekana goka. Masajja Tinago Galekana. That's single musaizi. Guno ogubera ogwagula unyo ogwo kati brown ekinene ekyo kyekisinga ekibeera ekisajja ekitonotono kyekibeera ekikyala kibeera nnyo mu toilet enkyafu ebyebibombola ebyamagi kati biri bitannyo okubeera mu muddo olaba eriddugavu eddene that one is male ettono is female kakati that noise you hear noise gy'owulira ngaleekaana biri mu kwaya wabaga communicating aba partners ba girls feddendi wano eba mating season nze bulijjo manyi nti kwetuyambako kuwogana ekyo kyekyewungusa ekimu ku byo kuleekaana gaalo oliwa ekyokubiri galeekaana okulaga temperature eri mu kifo ekyo nti it is very cold kwegamba ya mulembe akawungeezi obudde bukakanye tekakaaba nnyo era abantu bedda baagakozesanga okumanya obudde bwegawulya gakaaba ziba ssaawa zitandise okuva mu emu kitundu nga zeekola ki gingira mu bbiri zigenda mu bbiri esatu communicatinga then ne gazirekeraawo gakikola gatya how do they communicate yes kakati gaddira ebiwawaatiro ne gakuba ku bugulu a vibration. Obanda manyi nti gajjayo mulere ne gayoka gafuwa wano gundi buzuvera mechanism munda kigafulumya kati ne gakuba ebiwawaatiro with a lot of speed revolution ziba z'amaanyi kati ne gakuba ku magulu ne ga vibratinga kati vibration gy'owulira owulira yanyanyagize mechanism gyokozesa kati communication eyo kulagira we gali wali byakulya kumanya wegagenda kumetingira nakukubulya temperature nti it is very very cold ejenje lindako kayinza okukaba ne katusanga wali eri eddoboozi gakaaba wano bwebanga busibye gakaaba nali ku kkuba oba ogawulira yakuba there are many it becomes music music kyano ne gasoka ne gasirisaamu niteekamu beesi oba benzi kati wana okuteekamu beesi tuni zigenda buli tuni eba ne meseji yaayo erisinga okukaaba obulungi bagalo gye balaga lindako okukaba mu biyanje kukulu nnyo ne mu bantu ate wano wookaaba ne mu bantu wano ate wookaaba omuntu alina batudda mu mbeera eri endala relationship omuntu alina engeri gyafunamu omubeezi we buli muntu alina engeri gyafunamu mukyala we abamu basiima haiti abalala basiima maloboozi abalala basiima buyonjo abalala basiima mitwe mitono ba minene kitegeera buli muntu alina kyeyasiima kuki abalala basiima maloboozi aga wabitegeera kati oba awo kumubeezi awo okulonda omubeezi njakkiza wa mwami kasaata obulamu maka mukyala kaggwa ne mama nakazi bakisabe ekyo kyange nkibasindikire maaso bayitubuulira omuntu aba alonda omubeezi asinziira ku ki oba asookamu waki abo we basinga okutegeera oba tuyakisindika mu liiso ly'omukulu awo owulira akatogo oba tomanyi kyayagala n'oleetamu akatunda naga nti nze I don't enjoy passion nze lumu ankubuulire ku kigambo kuba nange eriiso ligenze liddugala liddugalire ddala owe waka ngulira apple essebo apple size zino ziwe South Africa ezo tomanya ngagula apple nnyingi mulina pate surprise
Owange genda mukubulira program. Apples. Wagula mbiri. Zombi nga zize. Kati bwe natuuka wali nenzimuwa. Nagamba thank you. Ninda kotombulide. Muzikiza nyumba oba mu muti. Nogamba mami kude apples these, thank you Sadia nampa haga. Kati nga ndowooza ntenguze ebbiri. Nange ngenda kulyako. Era yaŋŋamba bugambi. Darling izo ziriwa. Ate tulikuze ebbiri tuli babiri obadde ki? Nze nali sitegedde nti ye mulongo. Nakimanya olwo. Nawafirwa akasente. Asafiirwa. Nawulidde kukuuzi. Neŋŋamba Mungu bw'atyo bwagezi. Osanga omuntu ekintaasa kati waliwo ekifaanana nga apple. Waliwo ovakkedo. Liitako. Ovakkedo naye omuzitu ddala. Yosamuwa yali ayengedde. Yali ne konsolinga n'ovakkedo. Alika tufaanagana. Tuli ku ki? Tuli ku ensi n'ebyewunyisa. Kakati ogenze tuli ku kuriketi. Amayenje gatutuusiza wazibu. Naye no bagalya twagogeddeko. Amayenje waffe eri twagayitanga gundi ngajjukidde. Majeja. Teso abepalisa mwera tubatubidde. Mbale. Soko sikumemu oluteeso. Nawo omutima gubabeere wamu. Pipo muteeso yogakere. Okoze bulungi nnyo. Kiri ebusoga. Abebusoga baife tubalamuyisa bana mwebale kwekumira kwa Adonai TV. Ngenze nsami. Nobawe. Abasaamya befe mwesi tubadde hamuno. Okoze kyekyo kyennyini. Kubanga bajja kugamba ti omusajja ono atufaanana ate waki yeebuza. Yeebuzabuza. Munange andi kati amayenje galeese akanyambere ngagadde nno niso sokoline ngenda mu kyewunyisa ekyange galimu ku masavu oba tigawooma. Galimu ku masavu. And a cricket is rich in proteins, my dear. Ebyo ebiwuka bye tubadde tulabaawo bikabakaba twetaaga kubyetanira bwetanira. Most insects are rich in proteins. Nabagamba wano ku nsonga ekwatagana n'enswa. Nembagamba ku kisaanyi, nembagamba ku nvunyu. Envunyu ago njagala kutandika business. Yes. Kati tuyingize ekofu. Tuyingidde ekofu. Seriously. Teri muntu nze kati ani ananziba ekofu. Business teri agikuba. Nekula boda. Kati nze boda kuliko n'amayu bikoze bitya. Nkutte egundi yange. Ensawo. Ensawo yange mwabakovuga. Baginyakudde omuyaya agisale. Agenda otuuka eno osimulaga batulaze eki kino. Yes. Kati nze mmanye evvalu ly'ekkovu. Nja kusomesa abantu okuvu bajja kulyaga. Kovulingi. Ndiko kovulingi. Yes. Mukulu Kagwa. Abantu enkya. Ate akatambi kano. Kaweereza abali effort. Bonna bali ku tubagala nnyo abali effort. Mbalengera bali ku kyayi bali abo nabadde mu kirooto awo. Awaliwo sootya. N'olaba muzeeyi wakazi. Neŋŋamba bali bandyako emmere. Yes. Singa oyagala empuuta. Ate baali bantuuma kamere. Kutundu wano. Tolimpita. Ng'ali ekimuli. Ku tikisi. Olumbye abasajja bamikono gyaffe abasiraamu balumbye ekimuli. Nasomerawo ekimuli ku tikisi. Era olundaba abafumbi. Kamera ze. Lira mu peyiro. Ona likoki. Ensi eno. Atamanyi Oluganda agamba ensi eno. Okijubiza muno ng'atakiraba. N'olwekyo twagala kubagamba balabe baffe ba Adonai TV. Omwaka guno 2022 tuuse na nkuba mpya. Tubadde twogera ebyewuunyisa. Practically. Yes. Ng'abantu tebabiraba. Naye ekkovu ayagala okudiraba. Atwekwate weekwase. Ekkovu ndirina. Ate lindirundira wagazi. Yeegiriisa.
Muberi singa okuwoomerwa biwoomerwa nnyo amayuuni ebikoola by'amayuuni galya ebikoola by'amatooke leaves endagala bw'osuula ennyaanya ekufuddeko ebadde evunze watermelon kati go gakozesa simero gajja kiro lindako magezi nnyo nagatidde lindako bino byokuteeka obigenigine emisana ate gejjamulaga gojja lisensinga mangu kati ekiro lwe galya lindako emisana gaba gawummudde bino betusanga ekobo olisemberera neryenaamula nendayo balimaze okusimeri nga likuwulidde banamanyi erikulaba bulabi gamanyi okusiiya communication nagatidde nnyo lindako nti tusanyusa okulaba kati bw'oteekawo nga gasirika ekiro nga gakka magezi nnyo newunyiza amagezi g'ekintu ekyo ninanfu amagezi abamu gaalagawo nogenda okusanga endagala baziridde kiro amayuni bagalidde kiro kumbe makobo gegalidde amagezi gaffe gaalagawo amagezi gaffe tugaligomya ebyekijinga misana ali kukubo nakubawo okuntogwe lekuuyo awana abafuisa ku makubo ku maini kuno amagezi gaalagawo ati ababadirofu nalokola atya agezana bwaba ali mu takisi natandika kamulingiza lingisa mwanu olunaku lwasooka okujja ekambala wajja naani olwo nagira ku kameme nomwajira ku birole byamajja bino biguuni bigyefanga sokoline oliganze nga tororo nali maze emyaka mingi nga zirinyanga takisi ninguwalaba kati twakeera netusooka nomwabeeranga mu takisi ebintu ne biyitawo satambula nakaolengeranga ng'amazzi satambula nakabeera bwali bubi omuuka gw'amafuta byali biki ebyo lindako ebyali biyitawo amafuta ag'emmotoka ne gankuga nesooka nsiba omutima gwejumula andi tukumanyiridde mafuta petulo tuba boogedde nja kuboogera tukoma mukulu kagwa tumalirize amayenje olunaku lw'enkya nze ngenda kwogera ku kyewunyisa nga nfuna omukyala elwankya omulabi waffe yeekumire ku mukutu nja kukireeta birungi byereero mwaka ng'oguyingidde mu ngeri ge naye tumanyize kyasigaddeyo eri biri mu gumu sala kati tuli mu mwaka mupya kati nsaze salira ddala officially era abalabi baffe Adonai TV basuubire kipya ku kipya esaano ziweze nnya zenyini tugenda kubeerekereza nalonga nninze nange baninze nenve ku mwana w'abandi mbadde Oporoti Paulo nange Isaac Kagwa program ensi ebyewunyisa bwetyo bwetambudde olunaku lw'enkya tugenda kunyumiza kipya ku kipya tofuba puroguramu ensi n'ebyewunyisa mweraba Adonai TV omugga gw'obulamu.